Kakati bannaffe bano tetuli nabo mu lutalo lwa kwagala kukwata buyinza, ebyabwe banyumirwa binyumirwe, era bali emikolo ekisinga obulungi ne balaba bwe batunudde kiyinza okuba nga tekimenya na mateeka okwambala kala yona gyoyagala. Mu DP twayambalanga green n'amagye nga gambala green, n'abakivunaaniramu abantu nti okwambala ebimyufu tubavunaane, nabo bakola kikyamu. Naye n'abanyumirwa obunyumirwa ebimyufu oba ebya green ne baga nti olwo balina obuyinza, nabo beerimba era bali ku kikyamu. Tuteekwa okujja olugendo luno ku kunyuma obunyumi mu byambalo, ku kunyumisa obubaka nti pulezidenti w'ekibiina gundi akutumidde, abantu tubabuulire ensonga entuufu ezikwata ku ggwanga lino. Omukulembeze waffe yatulambika nga enaku z'omwezi 6, era olutalo lugenda mu maaso. Lusobola okuwangulwa leero, lusobola okuwangulwa enkya, naye abantu bateekwa odutegeera kuba lwe lutuufu. Pulezidenti Museveni ekimu kye tulina okusooka okumuggyako g'amateeka ge yeeyambisa, ge mateeka ge yeeyambisa okusobola okusigala nga tufubadde mu buyinza. Amateeka ago geetaaga abantu basobola kuyimirira ne baganyonnyola. Bannaffe olw'okuba tebasobola kuyimirira ne baganyonnyola, bw'ogannyonnyola bagamba oyo mabikke, baagala olaba olugezigezi, ffe batuleke ne kino kye tubayambako temukitegeera. Olwaleero okulonda okwaliwo abamu mwerabira omusango gwagenda mu kkooti ng'owekitiibwa Bobi Wine aloopa bamubbye. Omusango gugenda okutuuka mu kkooti ng'obujulizi bwasigala, naye ng'ennaku eziteekebwawo okulooperako zaweddeko, era balooya ne bagezaako kyonna ekisoboka basikirize kkooti ekkirize obujulizi babuteekeyo. Kkooti n'egamba ne bwe bunaaba nga bwetikka ennyanja, essaawa eziri mu mateeka n'ennaku zakola ki. Olwaleero yalisoose okuwerekera ku Mpuuga okugenda okukyusa mu tteeka erigaba ennaku eziwerako ng'omuntu ayagala okuloopa omusango gw'obwa pulezidenti nga bamubbye. Yalibadde yagendako mu kkooti ennaku ne zimuggwako ng'aga nti alina obujulizi. Ekyennaku naye kati asiba ttaayi mpya, era kati mbanona. Eggwanga lyeyongedde kufunda nti ennaku 7 kati nyangu okulooperamu, luli zaali nzibu, oba lyeyongedde eggaziwa? Abalonzi beeyongera butono oba beeyongedde bungi? Confidence tugirina mu bubbi nti luli bwali bungi, kati bukendeddeko, ne bwogenda mu nnaku 2 osobola okutwala obujulizi, oba obubbi bweyongedde bungi? Confidence tugyongedde mu balamuzi nti kati munange banguya emirimu gyabwe, oba twalibadde twongera kweraliikirira nti ate be basinga obuzibu?